Kyekiro. Nze bulungi oli otya? Ng'oyogera mpola. Okimanyi si enjogera yange obulumi bunnuma. Lwakuba bwe twogera balowooza tuli just mu bintu bya lwali. Nakubiddwa ebikonde mu kifuba mu lubuto. Ensingo baaginyodde. Naye ngenza okukya nga sobola kukyusa bulungi nsingo. Then ekifuba namwe nina obulumi. Naye abantu basinga ka video kano baka interpretinze bulala ne bagamba gwe yayikiriza omusajja. Mwannyinaze. Wali ku papazi simala nnaku 3 nga siririddewo kyamisana. Okitegeera okimanye bulungi Allien Skine talya mmere alya muddo nga nte. Okay? Kati kitegeeza esonga esookera ddala eyannumbye wenkola ki wendiira. Era bw'otunula mu ye yansanze wentudde. Onfuna si mukwano gwange nti yadde ku invitation yange. Ddala ogamba nti nze namulungi. Mwagala bamale kutta abantu. Era omuntu ono yazze nankwata obulago bodyguard ddala gwobola tosobola kusensingamu n'ogatta n'olaba. Anti abantu abasinga bagambidde mbuno yabadde stanti kubanga Allien Skine yabadde tazze kubuuza ku gwe yabadde abuuza omuntu gwabadde naye ku gundi nze nabadde ntudde n'omuntu oyo. Era bw'otunula video mu kumubongako teyamubonze nako teyamubuuza yagambye story ki naye nga tamutunuulidde ono yadde atudde ng'ayogera ebyo ng'atunudde gyendi era ng'ajja. Tunulamu video era we nayimiriridde nga ntuuseeko. Kati plan yabwe yabadde yakumpamba banteeke mu mmotoka. Bantwale mu Fangoni Forest zaabwe bandiisa amayirungi gaabwe. Oba okitegera nkolereko amawulire. Okitegera ye yeyongera okulaga nga bwali kibanda nenze tebankolerako byabwa kibanda ssebo. Plan yo gimanya otya gwe nga Nobert. Ekyoka kya byonna emmotoka bwe bagifulumyemu pajero gye yabadde mbagirese emiryango miggule. Tulaba nko bawamba abantu nti bagireka miggule oba tulabangako bintu ebyo. Okitegera ekirala waliwo omwana kuba abaddewo baweyita b'ekifo. Babawudde basooka kwegeyamu nti tuba tukola tukasitule tugende lumu nako. Onfuna kakati ebyo byonna byazzeewo nga embeera emaze okubaawo. Abaana ne batandika okwogera abadde basose okweteesa nga bagala kutwala biki. Naye nze ndi security conscious. Nze bwe mba ntudde ntuula nga nnengera ekiyinza okuva eno. Situlanga ekinanva emabega sikiraba. Era wano we nayimiriridde nabadde nnyingira munda. Babadde munda jjukira mu hoteeri abantu abaliira munda tosobola kumanya naani.